tetenkanya maski era maski yokoze mu rugoye olwa pamba nebanga tesobola obulusu obutono tono okumansukira mu nyindo mukama oba maaso okuba ku muntu akulinanye oba okuva mu ggwe then ebesobola okutaasiza ddala bulungi nnyo n'olwensonga eyo mu mbeera gyetumanyi nti tuli mu katubagiro ka byanfuna gyetumanyi nti abantu tebalina yadde ssente ez'okulya n'olwensonga eyo kibabeerera kizibu okufuna ssente za masisi ezo tuongera maaso nafe okubawa amagezi amagezi ago agatuweebwa abakugu amagezi ago gye buvuddeko agatuweebwa ne minisita waffe ow'ebyobulamu tubawa nafe amagezi okwekolera masisi ezaabwe nga bwe balindirira ezo eza gavumenti feno ngaaba people power nafe twakozeeyo eno eyaffe eyakabi tekoma bukomi kuba nyirivu wabula eyamba n'okutangira okusaasanya kwako akawuka aka COVID-19. Tuzze tulaba ne baganda baffe n'abantu abeebitiibwa bangi nga banyumye mu masks zaabwe ze bakoze mu bitengi ne ze bakoze mu ngoye endala so twagala obakunga ogenda maaso n'okwetaasa mu ngeri eyo nga we tulindirira ezo President Museveni ze yagambye zigenda okujja mu wiiki bbiri ze nsobola obakakasa wano olwaleero nti ne mu wiiki ebbiri zijja kuba tezinaba kubuna gwanga lyonna kubanga n'emmere gye twayisiza ssente eyali erina okubuna abantu akakadde kamu n'ekitundu mu disitulikiti eza Kampala ne Wakiso bwe batebabunye then masiki ez'okubuna abantu miliyoni 4 n'omusobyo kiba kiriko akabuuza katwogere ne ku nsonga y'emmere bassebo ne bannyabo emmere eyo okugi tambuza mu bantu enjala eri mu baluma n'abantu abali mu kufiira mu mayumba gaabwe fenno tulowooza nti kikyamu gavumenti eremeddwa n'okugabira abantu akakadde kamu n'ekitundu ke yasuubiza mu Kampala ne Wakiso oluvannyuma lw'omwezi mulamba n'olw'ensonga eyo tulowooza nti gavumenti egenze maaso n'okulemwa ate n'okusuubiza empewo abannayuganda abalala bonnabonna bwe batasobola w'abantu kakadde kamu n'ekitundu mmere oluvannyuma lw'omwezi mulamba kuba fenna tukimanyi nti bangi nnyo tebafunye emmere mu bitundu bino ebya Kampala ne Wakiso twalabye ne President Museveni olunaku lw'eggulo mu ngeri eswaza ng'ate akiina bannayuganda ng'abagamba nti osobola okubeerawo ng'olya kiro bbiri n'ekitundu ezakawunga okumala ennaku 10 ekyo kyongera okulaga President Museveni titakaddye bukaddi wabula obwongo bwe buli completely disconnected tebumanyi kigenda maaso mu nsi eyaddala twagala okwogera ku nsonga basebo ne bannyabo ey'abannayuganda abalaalidde ebweru w'amawanga abalemeddwa okukomawo bwe twogera ku nsonga eno esiira twagala nnyo okulisimba ku bannayuganda bannaffe abali mu ggwanga erya China lwaki kubanga be bano bannayuganda abasinze okunyigirizibwa ennyo fenna tuzze tubalaba nga bagobaganyizibwa mu nnyumba ze basulamu nga basosolebwa ekyeri nga bagobaganyizibwa mu bifo ng'amalwaliro era bannayuganda bangi baali bayayaana nga baagala kukomawo twakola enteekateeka n'emikwano gyaffe okwetoola ensi yonna era ne tufuna ennyonyi esobola okubaleeta nga gavumenti ya Uganda teyina kuteekamu wadde 10 kya ssente okuleeta okomyawo abantu abo era twasaba gavumenti ne tuwandikira ne Prime Minister nga tusaba abatukkirize bukkiriza bannayuganda basobole okulandinga ku kisaawe eky'entebe nga bannayuganda tulina enteekateeka ebateeka mu kalantiini waliwo n'enteekateeka ebalabirira ekigendererwa kyaffe nga kyakulaba nti ate munnayuganda omwaka guno gwa 2022 tagenda mu maaso okutulugunyizibwa na kunyigirizibwa kubanga mugugavu kyennaku gavumenti ya Uganda okusaba kwaffe yakusambajja era negamba tewali munnayuganda alina kuyingira ne President Museveni yakiddamu n'agamba abo basigale eyo gye basigadde kyennyamiza nti tuzze tufuna amawulire nti abo bo abali mu famire ezaabo abatufuga baagenda maaso nga bakkirizibwa okuyingira mu Uganda era kyabaze bangi enviiri ku mutwe bwe bakirabye mu lwatu nga Prime Minister ate awandiise mu butongole ng'akkiriza abamu ku bagagga okukomawo wano e Uganda mu ngeri emu baagaana abannayuganda okukomawo kyatuwaliriza okugulira bannakenya tiketi ez'ennyonyi bo bakomewo waboobwe kubanga gavumenti ya Kenya yo yalikkiriza abannakenya okukomawo gavumenti ya Nigeria yagenda maaso nejayo abannigeria gavumenti ya South Africa yagenda maaso nejayo aba South Africa naye ffe bannayuganda
Nadala abo abatalina kakwate kwabo abatufuga bo balabirwanga abatali bantu neguno gwaka bacha konkomande eyo jebali iranga bagena maso nokuita mu mbera eyo itabayisanga bantu echo chicham tuchivumirira era singa fetu bade mbukulembeze muna Uganda yandibade tachobolebwa kutuka kweli sa nsonga ya feyo kutano basebo nebanyabo twagala okogera ku tax ne boda boda mwenna mwakirabye nti government esala olugezigezi okugobaganya tax ne boda boda mu kibuga Kampala. Wewao twagala ekibuga kiberenga kikulakulana, ekibuga kibere kya mulembe, kibuga kiberenga tekiri mu nsindikagano. Naye era nga bwe tuze tugamba nti ekibuga nga kinakula kirina okukula nga mulimu n'abantu era omukulembeze alina kola ng'ali wamu n'abantu. Kale n'olw'ensonga eyo tujukiza abaganda baffe aba boda boda n'aba tax kubanga bakikirira nnyo omuntu wa wansi nti bannaffe bye tubadde nga tubagamba na kati mubirabako. Gavumenti eno efubye ennyo okubagobaganya okulaba nti ate ebanyigiriza ebase mu bwavu. N'olw'ensonga eyo twongera obajukiza nti muli ku lwammwe bakyali bange mwebereremu. Kakasa nti abantegedde bantegedde. Ensonga yaffe ey'omukaaga basebo ne bannyabo twagala twogere ku nsaasaanya ya ssente za Munnayuganda etalina buvunaanyizibwa. Fena tulabye ssente mpitirivu nga zeewolebwa okuva mu mawanga ag'enjawulo ne mu bitongole eby'enjawulo naye nga tumanyi nti ezo ssente teziyambye Munnayuganda wabula okuteekateeka okwongera okutunyigiriza. Twalaba emiliyoni abiri nga ziweebwa ababaka ba paalamenti tetwayogerako kye tutakanya nakyo naye ate ekyo tekyamala. Oluvannyuma lwa byonna twalabye emiliyoni 80 nga zitonerwa abo ababaka ba paalamenti abaawagira okutaganjula constitution yaffe. Ekyo tumanyi era tugamba nti kikyamu naye kiringa ekitanyiza kimala. Mwenna mwawulidde nga gavumenti eyagala okugenda maaso n'okusala ku buli mukozi emutwalo gumugumu. Abantu be baagala okusalako ssente be bantu abali mu katubagiro k'ebyenfuna, abantu abali mu bwavu obuzibu, abantu abatakyakola, abantu abeetaaga buli kasente. Naye kyannaku ti gavumenti yaffe ng'era bulijjo yayongedde okulaga nti yo tefa ku Bannayuganda, kyonna ky'osobola okubajjamu ne bwe kiba kinaategeeza bajjamu bulamu tujja kibajjamu. Ekyo tukivumirira naye era twagala ne Bannayuganda bakiseeko amaaso kuba tusobola byogera boogezi naye mmwe Bannayuganda nga mukwataganye fena ne tukwatagana tusobola okubikyusa ebyo basebo ne bannyabo. Ensonga yaffe ey'omusanvu eddirira esembayo y'ensonga ya ssente z'abakozi za NSSF. Essente ezo eza NSSF, NSSF kitegeeza ssente ezisondebwa ku lw'oyo omukozi zisobole omuyamba ng'atuuse mu kaseera akazibu. Akaseera ako fena fena twakateebereza tikabeerawo ng'oli avudde ku mulimu, ng'oli taakuze mu myaka, ng'oli takyasobola kuyingiza ssente. Ezo ssente zisobole omuyamba. Ne fena tukkiriziganya nti embeera Bannayuganda gye baliko efaanagana n'omuntu atakyakola, omuntu ali mu katubagiro k'ebyenfuna. Era tulowooza nti ssente ezo newankubadde embeera gye twazipulaningira mbeera ya bukadde. Bangi ku Bannayuganda bayinza obutasobola kuwangala kutuuka ku mbeera eyo, abafudde enjala, abafudde ebizibu ebireeteddwa embeera eno. So tulowooza tikyanditunuddwamu Bannayuganda ne basobola okufuna ku ssente zaabwe ezo. Era mu biseera ebijja mu maaso tujja kwongera okukikubaganyako ebirowoozo n'okuwa endowooza yaffe. Ensonga gye tugenda okusembyayo y'ensonga ya NRM manifesto gye babadde ndowooza tukyaliine mu wiiki yaabwe gye baayita manifesto week. Twalabanga ekibiina kya NRM kyavaayo ne kitegeeza eggwanga nti batuukiriza ebitundu 8 ku bisuubizo bye baakola. Ekyo nno kya bulimba ng'era bwe bazze nga balimba. Tunajjukira nti mu mwezi gwa November omwaka 2015 mu kifo kye bayita Lipton, President Museveni yasuubiza okuwa ebitabo ebya exercise book eri abayizi abaana baffe. President Museveni yasuubiza buli mwana okumuwa geometry set oba mathematical set.
President Museveni yasuubiza okuwa abaana baffe ab'obuwala bonna ababakuze abatuuse mu nsonga naye tewali kyakolebwa. President Museveni yasuubiza okuzimba essundiro ly'amafuta wano Uganda. Museveni yasuubiza okuteekawo system ya ambulance wano mu Uganda. Yasuubiza okola yasuubiza nti tugenda kuzimba standard gauge railway Kenya ababwe baagimaze eyaffe erabika baagitandikira ku nfudu. N'ekisembayo President Museveni yasuubiza nti Uganda wenatuukira mu mwaka 2022 nga tuli mu middle income. Olunaku lwaleero tuli mwezi ogwokutaano mu mwaka 2022. Naye ku ebyo byonna bye njogeddeko wammanga tewali kyali kituukiriziddwa. So ekyo kiyambe okwongera okulaga bannayuganda nti eno gulupu y'abantu betufuga balimba balyolyomi era tetulina kwongera bawa bwesige bwaffe. Basebo ne bannyabo njagala nnyo okubeebaza olw'okutuwuliriza. Njagala nnyo okwesa guno omukisa okuwa bannayuganda amaanyi mwongere okwekkiririzaamu mwongere okuba abagumu tumanye embeera gye muyitamu nzibu nnyo. Ne tumanyi ffenna nti bwe tunagula amaaso naddala mu kino ekiseera nekituyamba okugula amaaso okumanya nti tetubadde just ku byabufuzi wabula tuli ku byaddala tuli ku nsonga za kutereeza mbeera zaffe. Era tumanyi nti singa tubadde tukulemberwa bulungi twandibadde tetulaba bino bigenda mu maaso. Era tukyali ku mulamu abasebo ne mannyabo okulaba nga tujjawo gavumenti ya President Museveni ne banne abajja okunyonyota Uganda tulabe nga buli munnayuganda yeeyagalira mu nsi ye lwa Katonda n'ensi yaffe. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, basebo ne bannyabo.